nkuba mu kisiriko sisasula ndi mwangu nya ate ndi muzibu nnyo Sim,
mani. Ne, ono dube sempata ani asikira bumali sie amusikira yabasiza sengange sikira bosikira omuntu asikira chi osikira buli chimu leka kutubuza akodia bwo osikira omuntu asikira chi kulia bibali mu kula bibali ani yakumula ani yakusikira kakati katuba kutya kumula mujja tugende naye nga tukugende pala mu tugende na tubali tubalike mujja tugoberera bana ba bana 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 Biasa tu atukola, oyo tumulekawo, tutukeri, tujye tumukimeze nawe, ngo jangu tugende. Ngani asigala? Tutuke tutuke. Ngani asigala? Tutuke tutuke. Nebwe nakuduka, adana abasanga. Nezi naba? Nebwe ziba tugenda mailo 10. Sisigalawo. Yengo kwachi. Shi. Sisigala mabega. Nebwe zina abantu zija kulinyo. Wanuwe ya kwa omuzungu na mwili yako na oluyimba awo kubizinga vyese sebi yawe ya kwa ani ya mulaba antwale nzene kakasi zembe kungambo wewo kubizinga vyese sewari kuku wa mulaba kezebo kutaya kei tutukadu so far so near wala wazivu na ikumbi wazufu polisi sematimba Kuna sema timba. Esese, akula yuchi. Muko! Wali? Nkubulile. Uwuri ya fresh air yenu. Temu nabate. Nkubulile. Nse kubirunji vienda yenu. Itaka jimu. Aba ntuba mkwano. Njagala kusigali ya dalenu. Amazima genyini. Wali muko? Njagala kusigali ya dalenu. Wakila kusigala? Ngena kupunia proti nga yobu omu. Ya tujja muganya. Lwacho jipima bwoti. Atenda abantu laba. Lugudo obantana. Si wagazi nyo. Mazi bapima bati. Mazi bapima bati. Njagala wamaku mazi. Njagala ku mazi. Sigaleno bwomu. Ha, atimulengele na mazi jegali. Mwanjiro tuli kazinga wakati. Eritu atukite ku mazi, ategaga neno. Eh, lengela neno jegali. Chichi wanu wetu eno yesese. Gwendo sengange. Ochari kwebio, umami toli na hawa. Haba hanke. Walabe webali. Mutai. Abati ya kuteko. Mwendo uka. Mbati nga matiani ya ninyeko. Tuwale, tuwale. Eno outing impitirivu. Atoshi kudu. Eno tuli sesesi outing. Tavita mula. Mbulumo ukuze. Mutule mwao obukou bubagweko olaga weyo tuche yongira yo mukuwole yo 10 ndiye pani ono ruziriza atenga gogenda okulya suko katulese eno gogiro lyaya ono okiraba ngenda kulya pani wa 10 ja dunziriza ndi fasude abange ekirala temufukafu kabuli we musanze lwachi Mufuna wali kabionjo mujja kusigala eno. Lwaki otugamye ntuja ne poti? Tutisa butisa. Ndio ndio tubwamba. Kuli mwembi. Bwesenga. Nayi. Omanyaga ena abira ntu manya ntoli na muntu. Ngulu zantu wali wejinje dini. Bwe busubu bwesenga banayi. Mama era buli tsera wali ejinja obera. Ndio njagala kitulako. Kuchitulako. Yogerera dala chenyini. Cheki ndike chisika. Aliwa. Ebisika nabyo byajja. Ntinawo likee chisika. Eh. Atezi ngawo lyao. Echalia. Obo lyeyo eranga ngachikusika. Daba. Wenze ngusitula. Nani asulali. Ayombo. Nani asulali. Bana dakika 3. Ukipoye echo. Twatuse. Tubadde kumazi tunatero kutuka. Tetunala kutuka. Hana. Nogumura no kuwa. Daddy. Wangi wa. Daddy. Umeka tambala. Ndo za mami. Kwezi mze chine chari dabo. Simu ze chichi chivuruya. Chivuruya chichi. Sinu chaya hapa. Kutama nyibbe.
Tezicho sirika sirika nandi badenga kuyanonyeza o chakala yemu olwaba nyoko banyina badya uba wamvu bute aba duga ago maso Loda Manyanga Regina. Tumba, Halo, halo, koja tefe, wangi, uruwa, mutuuse, tuatuuse da kuchizinga, eti wali mutawana na anje ndi natuka bulungi, wali utamaguzi wala vyewo. Namulaba, utamaguzi namulaba. Aha, echu chirungi, kati echifo mwachila ambude. Chiri maridati. Targeti we mugendo kubila, mwajifu nye. Echu, echu. Waji? Ah, kujana uruwa. Uruwa. Kati sengana tumalise mtere veyo. Na iba kudeko mkikata wete gisi. Neda niti kakulimba na awe. Eye nkula ya chika dosoba. Kujana kutegeza chukwe. Nga tuwaka tuka mwepara. Omni mwebulino kukule wa. Hei. Amazo ya katuna singata linda vyazi. Ni mama loku sato linga. Buliomu na iga akapogu nungi nyo. Buliomu na manyati wanu wabiti weta mwetawa zino. Wanu siwa lungi, wanu walungi. Tujia kuwa bitu kukaru vila mu. Ibu, nga ya katuka watu inumu omu korela kuu. Buliomu acha iga sipo, ngo murigugwa. Ah, omurambo omusu. Ngatuwezi asabaka, ngatuwezi pakakalaka. Ah, ngatuwezi nyari ato, ngatuja kapala. Ah, nga onze nange ngenda landa ni Mombasa. Mwa uchima chijia kuwa chwete. Kari, kari. Eh. Nari ntite, nga ngamba banyizo okumule mera yu. Kati sawa ya kora, omuntu ye fura fura. Ah, nebata kutekira. Munange tufandi bade twazedda. Ne transport ya tubonyabonyeza okuva mu kibuga tutuse kumato nga transport munaye muzibu engedi mmba demwe nakwe nkuru zineno muganda wange bebadde byangu kulichomba lizi eh amayingamba bachari bange bababulira wa natwe twagabanikirira twaje muri mundoza ko banga libatende no kuva twaba ku somero uri kukacheyo na kaoteri eyo ete bigenda bulungi ali ebizibuzibu simanyange bisota sote ebisambwa ale ne manager yenyini sende nduza nduro kuzifuna kafe siri mwangu na kamwe abange chiri chiri ana ajarayo mama Hello. Tuatu semananga wantu wala vika mulonji. The atmosphere is okay. Weather mpitivi huvuli wamu walonji wa nangi. Yeah. Achimu choka choka choke chimisinga o. You of course. Yeah, uchumani. Ufisa waka dena woyite yo. Mazima tani so kubanga andi lonely. Ah, onimba chiri.
Pano tebageze kuleta banawe. Mukatawe nyandia. Jiride kuno. Ekizinga kya tu. Enyandia tuze uluguma. Ugula. Ugula munyaga gwen. Ugula munyaga nkoma. Mukama Katonda. Lugaba. Tutase. Tasa byonna ebirowoozo by'okubeerawo. Abasese. Tulogera ku mazzi. Omuyaga gwe tusuubira gwonna tuguleze ugula. Twala. Twala. Obalaba. Eh embalaba. Obalaba abo? Embalaba. Ndagoba serving buli kimu. Baliye banywe. Yes sir. Okusasula kwange. Okay, banywe. Even don't know where we. Kali. Kwata. Okay. Enezo nebwe zigwawo. Tu fine thinge ndokusasula. Okay. Buli kimu kyange. Kali. Otegede. Ntitege lo bakoleko. Ino kusula tugenda kusula wano. Mwina okusula. Wewe wali eri. Era. Okay, wewe wali tujatege ha. Gobi kwako? Byo nanza abikola. Era tugenda kusula wano. Okay. Buli kimu kibagala bawe. Yangu atubabisa. Uwa, ulaga uwa. Ate chichi, ongamba genda kubategekera ate lwaki? Bagenda kulyaki? Otege kibagala. Chikulu nawo papya nnyo. Alaba wemba nekwe. Bokole yo ba. Ah, kumpapi yako. Yende te kibanna. Yende chukuba buzi. Ate nze ngendo. Nze njaba sanga busanza. Ulide? Babuze chiche bagala chiche banyanywa. Obulide mvubuka tukole ebintu ebyatakataka. Bantu bali ba kibuga ba kirasi. Obulide yanguwa nze namunaye gwe kyanoonya wano. Eh kangende mbabuze. Bwe bigwa we raba we. Eh sebo. Bamugumu. Sense okubala abasebe bayina. Kwetsiza abatambuke. Eh obaba seye ye. Era mwe bale kujja. Sanze munna muwali eri. Nanga mazijemba jeko oda yebyokulya. Nsaba kukwata nsobi. Amanya go gwani. Ah, amanya nze katamba. Eche wali sota nacho. Okay, nze katamba era mbira mwamiru tamaguzi. Uzakola mchibala ati. Tata wange. Ye bichi. Aha, ya tuli ku bichi wenyine. Mutu wese wanange. Kachemba dembuza. Osanza munnappe oba munne wono bidabwa. Ngambye muze naye. Joseph yaga. Mama niwe tukoye singa te mukuda mukuda. Singa lero mutulika. Joseph. Joseph yaga. Tutandike. Banna. Mbadde nzize kukima kale. Oda je byo tuje mwangalo okulya. Mbadde sibe oda. Oli nayo ki? Eno beach. Buli kimu ekibeera ku beach tukirina. Katukola bw'oti. Zokanze. Mbaye toke n'oluwombo lw'ekinyeebwa nga mulimu ekyennyanja. Lwebali. Oluwombo lw'ekinyeebwa. Ate tuli ino olwo maama. Nze sepo, ngandi yagadde lwavuuta. Olwo lwanika. Gye luli. Ate kikira kiramba. Kino eky'emabega kino. Nga kiri mu luwombo. Kigomedde. Dadi. Baloga. Dadi yabuloga. Ako banyino bakitaawe. Kati olina ki? Mukyomo gw'embuzi? Mukyomo gw'embuzi? Amasaba nze mpa enkoko enjoki. Koko? Ya, enkoko tujja gifuna. Naye ojja tuwamu akaseera tulina ojijja eri ku lukalu tujja tukikolereko maama. Aya basi. Kwe gambo libu atumyayo ekisambi. Ngamudduka ku lukalu ng'enkoko mugigulako ekisambi ekimu. Ng'esigala ng'ekongojjera ku kugulu okumu. Omulala bw'anaatumya ekirala. Ngamudduka nga mukimya ekirala. Ng'esigala ku ttaka ng'eryawo. Baka ate luli lw'anaatumya eky'ensuti. Tulatukolera mukijjako n'egalamira awo. Bw'oba litumya ekiwaawaatirwa. Ekyalya. Abaayi, omuntu akaluubiriddwa nnyo. Omutaka talina kyalina. Tewali. Mukulu, mpe ekibeero. Ekibeero? Ekibeero kikyeri wansi. Eno biiti. Tetufumbako kibeero. Kati ebirala olinayo biki?
Enyanja yasuze eira engwe yasuze kuga ngeitulanga ndikunukute ko kubera ko mugenyi ato mugenyi yate ko kubanga mchanga ebisoderite ko kuba mnyanja mino bitulumbe eranze mva kuonga kusaba rugaba tutatsi rubale we nyanja tutatsi sina chindu waluya taba mugudwo bwangwa no bulombolombo bwakuno kwate ko kubanga waluya yasaba dene chindu chakwande kujja kuno kunukute ko kuba kwafa wate ko kubera wo mululu ye ate bisode bigenda tulumbe nyanja enegenda kutabangu bisode bitandika kuba mnyanja bitulumbe buli kimu kigira mfana nchacho ebi misota ebirala bikere binene ebirala byenyanja ani yazene ngokuno edibali akatsimba ani yazene ndiga kuno kuno te kujandiga ani yasabade nobulo mbuza ani yaligombe demu mbuga yakwe twino kubera abegendere twino kubera abavumu mujye wa maziga ebisode bino twino kubyanganga ato kubyanganga kuberanga kutambula lugendo lw'ekitanda sagala batitizi sagala ki batitizi sagala bachi batitizi I'm going to go to the house. Akinya yana banga akakofu. Eh. Siso mulamba. Ndiya gwenya nawo. Yako. Olaba tuli. Nwa nimulie. Olaba tuli abubunde. Tuli nawo. Na yata. Oba wazibi. Kati. Ndi ndebibyo. Kichi cha muliko. Oje kiraba. Mumenye mwawo. Mbabe ndibulo. Mwanya mimi. Kati mu chichi. Ndinda. TS one, tomato sauce one. Yeah. I can't wait. No, Zach. Where are you? Where are you?
Mbalagana ne kisodeji kuba halo kocha uruwa ni wale kuchichi kuchiti chungavi kocha kato chukula nangi sanyuse uwae mutuse kutuse jiti wacha ina webali senake mpate mukafa oo omanye nakena ne nentu kaba titibari wanzisi nakena ne nefura fura nemfano ne chisoro Haa, neba mera kama sisi, bari mansi. Nendo kula baba mfumbi kiliza. Nange nefuki na dare chulo. Nema, neba duka ni matayo. Oli mtu ujiye njini. He, onda bie. He, chinaka nchiruwa chogama. He, chintu. He, chiriwa no. He, chiriwa no. Chino, chino. Chenda kwa sisa chino. Ati chino chinjako. He, chino chino njida chize. Omute muyaruwa. Omute muyaruwa. Omute muyaruwa. Ariyo. Hey, chako. Oya, we wano we nini? Kojori mtu juwa dala. Wewe nini no? Eh? Kori mute ma wete mi. Mura kyo. Yasi. Hello?